Telefai ne yafe esimo buongerwa Elia wala miwafe mwena Kati Christmas ena abe mikwano Telefai ne yafe Egena kusima mungeri ya jenja ulo Omukuzo wawaka Gwole kera abana Oba sikari akuma Kubanga ya mulabi wafo mwagarwa Abanji Gwipo taluweza kubambi Kati tugenda kumuongezo omusala Tuguli de sente zafuna Tumuongezo omusala BBS Telefai ne dizaba labibayo Nga kumulundi guno Baso so wazaba koziba waka okusinzira kwa kulira bigenda kumpewo mu BBS Telefaina cha usendagire abakozi bawaka bemamu ku bantu abasinga okulaba TV kyokka ebiseera ebisinga beerabirwa nnyo kwe kusalawo okubasiima Telefaina nyingi mu Uganda nene musalawo okulaba eno ya Wakabaka bwa Buganda tera ne musalawo okulaba programu zaffe kuba twayise ekiranga abalwa manji agajja naye mulina okwekubirako mu ngalo olw'okuba nti ezamwe zezasumusibwa onera basabye okubeera ambassador ba Telefaina yonna gye babeera okubebaza mwebale nnyo mwebale ddala okutulaba n'okutwagala era mugende maaso n'okugamba abalala n'abalala kye musanze wano ansubirire musanze ero mugenda genda munyumya ebirungi ebyereere munyumiddwa so tubasaba mubeere ba ambassador baffe ebweru eyo naffe tweyama okwongera okubaweereza n'okwongera obbalowoozaako Abawanguzi bavudde mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo era batuulidde engeri gye bategeera ku kazannyo kano mwe bayise okuwangula ebirabo bino. Diana olunaku lwe yasooka okwogera ku kikwatagana ku bakozi nayanguyirawo okuwandiika ebbaluwa. Ndowooza nze omu ku abo abasooka okuwandiika ebbaluwa ezo. Nalabira nga balanga akalango nange ne kinkola ki? Twala obula nange ne mpandiika ebbaluwa ne ngireeta wano. Nzonda wenzira iwafe wakeyo ematuga baganze nkola mu ngoye ze sikula wakaira te babade te bakimaina na kyenkula gabala anesa lebi kumbe byakabi ne bagamba kati bichava mlinga a kampandike baruwe chiba chibe maiwo ja ku kamera eno sebo bofu se celebrity mulamba banira bebaziza Telefaina olomutima omugabi gweyolesezza era ne bawera okuje ku milako zalana ntwala omukisokwe baza BBS kubanga mutula zo kwagala mukwano ntumirako bonna mushalo jenda gamba kagati nebazanyo binabira bebimpereddwa ndi musanyufu nyo era bonna bagaliza Christmas enungi nabatu bafu bonna gye bali ebukomansi bigendaga nebaza BBS oba kino kyetukolera ekyamazamaza BBS nkifollowinga buli kimu kyekola ba BBS mwenna tubagala nnyo tugenda batunda paka last tulina okumenyawo endala Fatuma na Chiwala Chivumbi BBS Telefaina Gambuze.